ngebugumu lye yongeramu kwetegekera akalulu ka 2016 omukago gw'ebibiina gu Democratic Alliance ogwagala okusigukula gavumenti y'NRM mu buyinza olwaleero gufulumiza enteekateeka gye bagenda okugoberera mu kusunsulamu abo abanaagukiikirira ku mitendera egy'enjawulo fe ng'ebibiina oba bannakyewa oba ebibiina by'obufuzi oba abantu mu mukago guno tugenda kufunanga omuntu omwomu ku buli mutendera mu lukiiko lw'abannamawulire olutuuziddwa ku kitebe kyabwe Naguru bategeezezza nga bamaze okussaawo akakiiko akagenda okusunsulamu abo abasaanidde okwatira omukago guno bendera mu bifo eby'enjawulo gye banaavuganya naye okusookera ddala kwe kussa ekitiibwa mu mukago ogwateekebwako emikono bannakibiina nga bibiina bya bufuzi ku nsonga y'ebibiina ebivuganya bitakkaanya kwetaba ku mukago guno nga UPC omukago gubyogeddeko bwe guti okutuusa nga summit efunye okutegeezebwa okutongole nti ekibiina gundi kivuddemu fe tujja kusigala nga tubala nti UPC y'emu ku bibiina ebyassa omukono ku mukago guno ate bo abaagala okwesimbawo nga ba independent nabo bateereddwako obukwakulizo bwe balina okugoberera n'abo abawulira nti bajja kujja nga bannamunigina nga tebajjidde mu bibiina ebyateeka omukono ku nkola essibwamu ekitiibwa ey'omukago bajja kusembebwa abantu ab'ekigero abo bannakibiina mu mukago omukago era gulabudde Kalumanywera ayinza okubalukawo eri abo abayinza okuwangulwa kyokka ne baagala okuyekera omukago ekyo tekijja kutaliza muntu yenna buli muntu yenna ayagala okwesimbirawo mu mukago ateekeddwa okuba nga assa ekitiibwa mu nteekateeka y'akakiiko kano naddala okugoberera ebyo ebinaasinziirwako okumanya ani asoolobye ku munne mu kiseera kino ebibiina ebiri mu mukago guno nga UPC ne DP birimu obutakkaanya ng'ebiwayo eby'enjawulo bye byagala okukiika mu mukago guno Dean Lubowa Sava NTV Akawungezi.